Minisita w'ebyentambula mu ggwanga lya Greece, Kostas Karamanlis, yalekulidde oluvannyuma lwa Kabenje ka trainer akaguddewo omwafiiridde abantu abasukka mu 36 n'abasukka mu 8 ne babukawo n'ebisago. Ακούσαμε 10 δευτερόλεπτα εφιαλτικά. Αναποδογυρίζαμε μέσα στο βαγόνι μέχρι να πέσουμε πλάγια και να σταματήσει τέλος πάντων η ορμή του. Polisi mu ggwanga eryo yakutte abateeberezebwa okuba emabega wa Kabenje kano okuli ow'emyaka 59 n'abalala 2 wabula nga ekyaviiriddeko akabenje kano tekinnategeerekeka. Okusinziira ku minisita w'ebyentambula mu ggwanga lya Greece, Karamanlis, agamba yalabye nga kya bugwenyufu okuddako ebbali ng'akabonero ak'okussa ekitiibwa mu bantu abafiiridde mu Kabenje kano. Ebintu ebiwerako byayonooneddwa oluvannyuma lwa Kabenje kano omuli emmotoka ezaakutta omuliro mu kibuga Tempe mu budde bw'ekiro. Abadduukirize balabiddwako nga babakanye ne tooci okusobola okutaasa abantu ababadde mu mukka ogw'amaanyi ssaako n'okuggyayo abo ababadde bafiiridde mu njega eno. Okusinziira ku yakuliddemu abazimyamwoto bagamba nti abantu 66 kw'abo abaafunye ebisago bali mu kufuna bujjanjabi malwaliro ag'enjawulo so ng'abantu 6 be bakuumibwa mu kasenge ak'enjawulo ewajjanjabirwa abayi. Abamu ku bakawoonawo balabiddwako nga bayita mu Madirisa okusobola okutaasa obulamu ng'okusinziira ku bakulu bagamba nti abasinga abaakoseddwa mu Kabenje kano babadde baana b'amasomero ababadde bava mu bikujjuko ebimalako ssabiiti. Okusinziira ku mugoba wa train eyabadde eva mu bitundu bya Athens ng'eyolekera ekibuga Thessaloniki ekimu ku bibuga ebikulu mu ggwanga lya Greece, agamba train eno yabaddeko abasaabaze abasukka 300 ng'ebadde yankongezebwa supidi yaayo mu myaka egiwedde era ng'eddukanyizibwa kampuni ya Italy eya FS Group eddukanya empereza ya rail mu kibiina ekitaba amawanga ga Bulaaya.